ne ku BBS nga babadde aboogera ko ku biki bye bamanyi ku munnaabwe Emma muno ndabyemu Patricko nenda bamukanyanya nenda bamudiani yakabye nokaba nga ayogera abadde asaba kukyebera abadde musajja muntu mulamu nnyo nti abasinga abadde bakola naye abali kutizimbe ku masengere tuchimanyi Emma abadde muntu ataisa muntu nga tamubuziza like you know I won't say so much katuulire embozi z'abantu abenjawulo abamu ku bakozi betukola nabo nga bawa ebigambo bitono tono bye basinga okujjukira ku mugenzi Emma kitalo nnyo ekya DJ Emma abadde mukwano gwange nga tujjeke bya kwantu kola naye nenza abadde mukwano gwange ye muntu gwe munyumya naye nti DJ Emma nze nokusoka musanga namusanga yongeze ku mirimu gyange ebukote eyo jina msanga tana najia wano. Nangamba mlambuwa njagala nyokolida kwa CBS. Mkama natu sasira, ni tukogira naba kuru DJ Emma najia natali kukola wano. Ni ibanga lio naba demu kwa, muntu wa kufaa kwa, kukulia kana kukulia kari, atenga msaji asaga. Abada asaga, ni atenga afayo kwa ni. Akubili simu, nagamba muko, chino chiri chiti ya muko, chino chiri changulaba anti afayo. Nga afayo nyone kumulimu kwe. Owulira otya kati ekintu kitambula gwoki uliramu ku lwokutaano beera kukukikadde ngaayagala owulire obeeko komulongootereza mushoyo bakoyongerako nga ye muntu ateegulumiza DJ Emma abadde musajja mulungi naddala ku kiwubikadde toyina gwomugeraageranya naye he's been so nice naye ngaate ye muntu ateeraga nti mulungi ye muntu ateeraga nti ki akuba ebintu byempola ka development kona kakoze nakugamba muko nakozeyo kano nakozeyo kano katwagira ni ani ku Sunday eri ne tugenda ntumukyalira keeka nga Emma mugumu Emma najja ne kukubo gye yatunona ne tugenda tupaka ne tunyumya na tukulira chupa za soda bichupe binene hivyo na tuwa na tulaga family ye ne tunyumya na ye about his work na kama I'm starting on Monday na day ranze yo ku radio ne ku Monday baden tani kira tuwa tumusubira tuku Monday agenda kujja akole kitalo tasobodde kudda ne tumusitongera kumusaba kama katonda mugumu.